Kusawa tani da chikatani msatu. Kaliso yusu wa government beti olivu na misangu kamia tuliomwe. Abadde ayambuka katuti okule mbeda mu okusaba kanisa ekigo ky'abakristayo ene mugongo. Okusaba kuno kubadde kugendereddwa mu kusonda sente obukadde bwa Uganda 5 ez'okumaliza Mission House. Era kulembeddemu okusaba kaliso liso asabye abantu okuba n'emitima emigabi ate nga bagaba ekiri ku ntobo y'emitima gyabwe. Kiba kyakabi kyannaku nnyo okwaya ebibyo ate nga batabikola eki batabisimba ate nga bikinza ate kirigendako n'ekizibu ekirala kubanga bayinza obutabisimba Katonda nga tabisimye n'omukisa takugwadde n'ebisigaddeyo tebikyalina ki Beti kamia, era sinzi denu. Nasaba abantu okukomya okwogera Obwogezi, kubali benguzi, wabula, enga wabali no jirumisa amanyo, okubalu wanyisa. Nechukule nyaba tiwa ino kumanya. Nti enguzi, ekosa bo. They are not observers, chenjagala watu wamanyo. They are victims. Sitibali yao tibarabro. Haba, nasaja wali desente, manangi. Obalai wali desente. Gamba. Baso mwana wange jokubanga na mtute mbairo ngateli mchitegera. Oyo mtoga ntawa na msaja wabie mito. Neda. Ono msaja ya so mwana wange. Gwena tute mbairo ngateli tagara. Mutemu tuchuseno ulimi. Kalisori sategeze zanti singa abantu kubigambo ebivumirira obukenuzi. Banayongera kebikulwa na balo opaba jiria. Kosa ukwasa nguza vyo bugaga byabantu bano. Ewa bakukulide. Enguzi ya kulinyi wa kumfete. Tuina chewaita instruments of power. Ninomu nyeza. Kakati gwalieyo, umanyezo. Kusaba tukwata gane. Gwe amanyi, mtikundi, akula mu government, nga driver, nesewa situ legali kuoleka. Wali ewa mama we. Ochimanya bumanyanti, taina musala kuzimba chi. Gari kuhole kujambo kulia mbuzi na mpolizi kukubo kwa ajili nida kati kujotu wa information nize ukose instruments of power nize jemu yole nize ne nyumba kukole chini njibuwe ensonga za mabati akagambi wanti gari gekala moja abakulu mu government ni waka gabana kami ategeza za ngawe batali kuno nyeleza kumabati go kawabula batu nuhidene sente zonna. Ezize zifurumizibwa mu myaka gy'ebyensimbi ebiri egiise okuyamba abali mu bwetaavu gye zaakola. Kati ffe kyetukoze tukutte ekintu kyonna ekya programu ya gavumenti ey'okudduukirira abali mu bwetaavu ey'okumala emyaka ebiri. Kasita omusango gunaamukka mu vi nga nina obujulizi obumala ate bonna nabawandiike okubeera ddala ku vice president. Buli muntu yafulumye mu lukalala mu mawulire ne mu sitoowa yaabwe kuba twatuse mu sitoowa. Buli muntu yafulumye nti yakwata ku mabaati namuwandiikidde dda nnyonnyole oba yagasaba ku programu ki yagagaba atya tulyoke tukompeyaringe n'ebirala bye tulina. Reverend Samuel Mwonge omuteesiteesi omukulu mu kakiiko akava kuzimba Mission House kwogera kwe nanyonyodde omulimu gwe bamukwasa we gutuuse. Twebaza Katonda nti singa Katonda atuwa ekisa tufuna obukadde 5 bwetulubira olwaliro fule ya wansi tujja kuba tugigula n'eyokubiri n'eyokusatu era ndowooza nti ezo bwetuba tuzigudde abapangisa abanajja bajja kuba nga basobola okumpa sente okumaliriza fulo esemba. Nolwekyo nebaza Katonda olw'abakulisitaayo nadde abawane namugongo kubanga bakoze bulungi olabanga bawaddeyo n'okwagala olabanga bawaddeyo n'obumalirivu. Gwe nsakiddwa Paul Mugaba kwa masukulumu.